nkulwaniriza nno olwaleero muganda wange ne mwannyinaze muli nnye ganzi eri amukama waffe Yesu Kristo. Olunaku lwa jjo eri abafumbo kino bino bye twayize exegesis of twayize living and cleaving nga bwe kiri mu Genesis oba olubereberye essula ey'okubiri olunyiriri olwabiri mu ennya. Living and cleaving, amakulu twagalabye kyekitegeeza. Twayize twalabye nga tunnyonnyola amakulu g'olunyiriri olwo, ne tulaba nti ekigambo eky'okuleka kirina amakulu ag'enjawulo. Amakulu gaakyo ge galiwa, amakulu nti omuntu ono aleka ebyedda, naye gatta aleka abazadde ne yegatta ne yetaba ne mukazi we, nabo ne bafuuka omuntu omu. Era twalabye nti omuntu ono wabeerawo okushiftinga priorities. Omuntu ono mubeeramu emotional maturity, akula mu birowoozo. Paulo agamba, bwe nali omuto nalowoozanga ng'omuto, nakolanga ng'omuto, naye bwe nakula nendeka ebyobuto. Omuntu ono wabeerawo mutual submission. Mutual submission, okwewaayo eri munno. Wabeerawo mwembi okufuuka omubiri gumu. Ye cleaving, living oleka biri ebyedda, kati no cleaving nga supergroup bamugatta ku kintu ekirala. No cleaving mu bino byonna mulimu okweteekateeka, bino byonna obiteekateeka mu biseera biri. Ekyennaku abamu nga bwe twalabye nti tebaateekateeka. Twalabye nti wabeerawo open communication, mwe empuliziganya yammwe ababiri. Tujja kwogera ku mpuliziganya gye bujja maaso awo, naye empuliziganya yammwe mwogera ku bintu buli omu byasuubira mu munne, ebikwatagana ku maka gammwe n'enkolagana yammwe. Mwogera mugabana, mubeerako ne shared vision mwembi. Muzimba ekiroto kyammwe ekyawamu, mukizimba ekiroto ekyawamu. Era twalabye nti wabaawo okweba nga mufaayo okukula mu by'omwoyo. Focus yammwe erina kubeera okusinga kukula mu by'omwoyo. Ekyo kyekigendererwa. Omuntu oyo gw'oli naye alina okuzimba nga mukula mu by'omwoyo. Olwaleero nno njagala tugende ku nsonga endala. Kaongezi ka leero njagala tulabe kye bayita the marriage bond as a covenant. The marriage bond as a covenant. Bond, marriage bond as a covenant. Ekigambo kino obufumbo mu bukristaayo, mu ndaba ey'ekikristaayo, kisukka kukola obukozi endagaano. Kisukka kukola endagaano. Obufumbo, it is a sacred covenant. Simanyi covenant we nchusa mu Luganda. Mukago. Aha. Mukago. Omukago tebagumenya. Omukago teguvaawo. Ekijjawo omukago kufa. Bajajja fedda. Ewaffe Bunyoro. Baakolanga omukago. Olinga alete mwanyi ne bagisalamu wakati. Ono ne yesala ku mubiri gwe. Natonyezaamu. Gundi emu n'agitonyeza. Kati ono bw'atonyeza n'oli munne, naye n'akola ekintu kyekimu, n'agisigako omusaayi ne baziwaanyisiganya buli omu n'awa munne empeke gundi y'emwanyi eyo, the coffee bean, n'agiwa munne gy'ataddeko omusaayi. Kati bano bombi ne balya, buli omu n'alya empeke eya munne. Kati bw'agirya, kyabenga kitegeeza tukoze omukago w'oligwa wendigwa. Tukoze omukago, baba omukago ogwo ogwakolebwanga gwasinganga n'oluganda. It bound more than even oluganda, enkolagana y'obw'oluganda. Gwabeeranga munywevu, gwagendanga wala nnyo. Olwekyo omukago guno, endagaano eno, omukago guno ogukolwa ogwakati w'abafumbo, mukago mutukuvu. Era it is established before God. Gukolwa mu maaso ga Katonda. Katonda kuyita mirembe, aze akole emikago.
naba ntunga bwe tulaba mu Bible nganange ne mwanyina zikatuombe ketusabe tuloke tuyengire mu kyokuyiga ekyo lwalero tukwebaza Katonda waffe kitawe wa mukama waffe Yesu webale nnyo kubanga nate otulese maso go akawungezi kano tuzze kuyiga tuzze kulungamizibwa tuzze okunywa ku ntakamize ya magezi agava gyoli. Nsaba Katonda waffe mwoyo omutukuvu atulungami tuwa magezi n'okutegeera n'okulungamizibwa ebiva gyoli otukulembere mu byonna ayi Katonda waffe ebyokuyiga bino mwoyo omutukuvu atuyigirize era atulungami mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe bwe tusabye. Amina. Sebo, muganda wange, nawe mwanyinaze. Omukago guno gwenjogerako gutegeeza ki? A covenant is a deeper bond.
na katondera amugamba gendo mukime omulete era koseya mukima yo mu bulumi obufana nabwe butyo no mulundi ogwo kusatu okutuusa omukazi ono supu lwamugwera muddala nga takyasobola na kwenda bamutunda mu buddu katondera n'amugamba gendo omunoneyo amunonayo amukomyawo mu maka kino nno kiraga ki enkolagana ey'omuggundu kiraga the importance of commitment. Koseya committed himself okuweereza Katonda. Koseya committed himself Katonda kyonna kyamugamba akikole. Koseya committed himself ku mukazi ono. Kyova olaba kino kiragira ddala nga bwe kibeera ne mu maka committing yourself at all circumstances. Bw'oba toli ready to commit yourself mbere efaanana bw'etyo okweweerayo ddala wenna ne weewaayo wenna nga gw'ogenda kusaamu mu maka buli kimu ng'oli ready okukola kyonna okulaba ng'amaka gano gayimirirawo bwe tujja mu ndagaano empya kiki kye tulaba mu ndagaano empya kino kye tulaba Befeso esula ya kutano sinatuka kulunyiri lwa Ferulindu manyi ndo jadutuka ko na ruo manyi mwebuza musumba olunyiri lingato lukwata ko jadu kwata ko mugumikirize naye mu Befeso esula yo kutano olunyiri olwabiri mu olumu kiki kye tulaba Befeso esula 5 olunyiri kuva kulunyiri olwabiri mu olumu okutukira dala kulunyiri olwasatu mu 3 agamba bwati Befeso agamba Submitting one to another in the fear of God. Wives, submit to your own husbands as to the Lord. For the husband is the head of the wife, as also Christ is the head of the church, and he is the savior of the body. Therefore, just as the church is subject to Christ, so let the wives be to their own husbands in everything. Husbands, love your wives, just as Christ also loved the church and gave himself for her, that he might sanctify and cleanse her with the washing of water by the word, that he might present her to himself a glorious church, not having a spot or wrinkle or any such thing, but that she should be holy and without blemish. Garangle mwanyi na akinyweza nga kikyatulaga akinyweza nga alaga engeri obufumbo gye bulina okubeera akinyweza nga alaga nti obufumbo enkolagana wakati w'omwami n'omukyala eringa enkola is divinely ordained kugamba etekebwawo Katonda yatandikibwa Katonda it is a divinely ordained union okwegatta awamu okwo okwetaba awamu okwo kivola bangagamba mu Matayo Marko esule ye 10 olunyiriro olw'omukaaga okutuusa ku lw'omwenda ng'anyweza ngagamba nti Katonda kye yagatta awamu omuntu yenna takyawukanyanga Katonda kye yagatta awamu omuntu yenna takolanga ki takyawukanyanga mu covenant temuliimu divorce Jidamu, mumukago guno, ogwoba okoze, bondi jota dewo, tewali divorce. Chopola ba jo, wetu wabade tuogera ku living and cleaving. Wenatuse ku cleaving, na koze seza super guru. Bwobiga tawa mu super guru, bwomusibisa n'ekintu kyonna. Bwoba oyagala kyawula,
Bovyo yagala okwawula ebintu ebyo buli kirala kigenda n'ekirala lwaki byafuuka kimu bifuuse kimu kifuuse kimu kati bwogezaako okubyawula tokisobola kino kijja kgenda ebimu bigendere ku kino kyoyawuddemu n'ekirala kigendere ku kiri mu mbeera efaanana bw'etyo oleka ebiwundu oleka ebisago ebitagenda kuwona ebisago ebyo ebitagenda kuwona eby'emirembe n'emirembe. Olwekyo Yesu Kristo wano kyategeeza mu Mako essuula ey'ekkumi olunyiriro lw'omukaaga okutuusa ku lw'omwenda kyategeeza kyekirwa. He's emphasizing a permanence and commitment inherent in a covenant. Obutavaawo n'okwewaayo ebiragibwa ebibeera mu mukago gubeerera emirembe gubeerera obulamu bwonna. Tebigwawo agamba bwati mu Malachi esula 2 olunyiriri lwa 16. Malachi esula 2 olunyiriri lwa 16 agamba ebigambo bino agambye bwati mukama. For the Lord God says of Israel says I hate divorce for it covers one's garment with violence, says the Lord of hosts. Therefore, take heed to your spirit that you do not deal treacherously. Agambi, tiabugati kwa yugira mukama katondo weje, nchawa okugobo mukazi. Kubanga, chindiro okubikirira violence jobo okoze mu makeo muo. Okugobo mukazi techijalu na kulumu. Ni wabawo violence chechimu Uganda. Violence jozengo okola. No kutusa ruotu kakusa. Erigamba kamugobere dala veo. Violence yoluso olumu ebera mukukuba. Violence yoluso olumu ebera mukuturugunya. Violence yoluso olumu ebera mpsychological torture. Violence yoluso olumu ebera mukukuma muntu ebyetaago. Violence eyo ejira miringo mngeri nyingi. Olwekyo mugana nange ne mwanyina za gambye nchawa. I hate divorce. Nchawa okugoba omukazi bwayogera mukama. Gana nange ne mwanyina ze bwekiti bwekiri. Katonda achawa kyebaita okugoba. Katonda achawa embeera ezifaanana ko bwezityo. Kiki kye kitegeeza okubeera mu covenant? Kyekitegeeza okubeera mu covenant kye kino. Mu covenant muberamu ebintu bino. Kankulage covenant kyekitegeeza. Tuddeyo ku mukama waffe Yesu Kristo. Mukama waffe Yesu Kristo oba tuddeyo mu ndagaano enkadde. Kitabo kya Isaya waliwo kye bayita the Messianic covenant. Omukago ogwa Masiya. Mukazi atamanyi musajja alibeera olubuto. Tuddeyo ddala mweri Adamic Covenant gye yakola nayo Masiya mwali. Lubereberi esula ey'okusatu olunyiri lw'15. Lubereberi esatu 15 agamba ebigambo bino. Naye Messianic Covenant esinga kulabikira mu Isaya endagaano gye yakola naye katutandikire eno. Masiya ono asuubizibwa mu 3:15 agamba ebigambo bino. Nange nateeka okuyiganyizibwa. And I will put enmity between you and the woman, and between your seed and her seed. He shall bruise your head, and you shall bruise his heel. Nange nateeka okuyiganyizibwa agamba Sitaani. Katonda wano yali agamba Sitaani. Nange nateeka okuyiganyizibwa wakatiwo gwe Sitaani n'omukazi. Omukazi ng'ategeeza ekanisa ye abakkiriza. And between your seed and her seed. Nezadderye wanabawe kuyiganyizibwa between your seed and her seed. Bwagamba her seed n'oluzaalo olw'omukazi omwana oluzaalo olw'omukazi omwana alizaalibwa omukazi ng'omukazi teyeetabye na musajja. Ekyo kyali kisuubizo kyabaaluyita oluzaalo olw'omukazi taluyita luzaalo lwa musajja. Nange nateeka olukuyiganyizibwa wakati wo. Ezadde ly'omukazi linaalibetenta ekisinziiro n'eryo lirikubetenta omutwe. Ekisuubizo kiweebwa ku Sitaani ky'agenda okubeera. Kati bwe tutuuka
Ateno muyisaya na agamba laba mukazi atamanyi musajja alibera olubuto alizaala omwana wa bulenzi omwana w'obulenzi gwalizaala yalinunula enseno erinnya lye alimuyita Emmanuel kubanga yalinunula alinunula enseno mugananga ne mwanyinaze. That was a messianic covenant. Abamu bajiita mpya na yeyo sije ngendo kugenda kakano. Endagane, sorry, omukago ogwo Katonda gwe yakola ogwa Masiya, omukago gwe gumu, omuntu talina kyateekamu. Omuntu kyakola kyekirwa make sure yo kumeka 15. Gamba atya, amugamba. Buli akiriza n'abatizwa. That is what man has to do. Nothing at all. Kukiriza bukiriza. Nenga Katonda yakoze byonna. Afuko omuntu. Azalibwa. Aweereza. Abonya abonyezebwa. Akubibwa emiggo. Atekebwa ku musalaba. Attibwa. Azikibwa. Azukira. Ku musalaba agamba nti kiwedde. Omuntu amaze okununulwa. Kakati bw'amala okuzuukira. Agamba. Buli akiriza kino kyenkoze n'abatizibwa alirokolebwa. Olaba nti omuntu talina kyasaamu n'ekimu. Mu mbeera efaanana bw'eti endagaane omukago ogwo gwe yakola n'omuntu gwalubeerera teguvaawo okutuusa lwaliddamu n'agamba nti kiwedde omwonoonyi asigale nga mwonoonyi. Kaakati ate era alijja atwale bano abawe abafuule tebalina input still. Bwe kityo bwe kiri ne mu mukago guno ogw'omumaka. It is a lifetime commitment. Ekigambo omukago kitegeeza obulamu bwo bwonna obwosigazza ku nsi. Kino kye kiraga endagaano ziri. Si ndagaano. Vows. Abantu bano ababiri gye bakola buli omu agikola ku lulwe. Peter, abantu bonna okubeera abajulizi. Nti nze, Magezi Edward, nkutwala gwe, Esther Namigade, kubera mukazi wange omugatti, okuva leero, kuva kaakano, n'okweyongerayo, n'akwagalanga, n'akusanyusanga, n'alekanga abakazi abalala bonna, n'embeera naawe, okuva kaakano, okutuusa, lwe tulyawukana mu bugagga, ne mu bwavu, mu bulungi, ne mu bubi, mu bulamu, ne mu bulwadde. Okutuusa okufa lwe kulitwawukanya. Bwe ntyo bwe nkulayiridde ekirayiro kyange. Kirayiro. It is a permanent. Tekijibwa. Kakati n'omukazi naye najja, Esther Namigade naye najja n'akola kyekimu. Ng'alayira nti anaaleka abalala bonna. Anaamwagalanga mu buli mbeera yonna. Amutwala yetika omugugu gwe. Ebizibu byoyitamu maka muganange ne mwanyinaze. It was your choice. Wajikola wali ngochali mu courtship. It is a choice you made. Ebizibu byoyitamu maka si input ya Katonda. Nedda si kye yakwagaliza nedda. Nay, the choice you made. You committed yourself. Wasamu bakulabula ti omuntu oyo n'alumemba. Omuntu oyo n'ali bwati. Nogama nzoyo gwenjo kubeera na ye. Nzoyo gwenjo kubeera na ye. Mugana ngene mwanyina ze you committed yourself. Tujja kubeera na ye. Temenye bwenda gane yo. Kankuwe chokula bilako. Abana b'Isiraeli nga bava Misiri. Batuka. Abasajja ne bajja. Aba Gibeon. Bajja ne baba limba limba. Bali ba Gibeon bali bachi. Bajja ne baba limba limba tuva wala nyo. Na hitu haulira. Nga mujja tuveyo munsi eze wala. Na hitu hauliranga muja, netutia, kakati tuze, tukole ndagano, ya otontabala siri kutabala, tebebu za Katonda. Nebakola nabo, omukago. Omukago gugwe bakola, bagendo kwetegereza, nga bakumpi nyo, bali kumpi nyao, bali monsi Katonda jiyaba subiza. Katonda naba gamba, mukoze omukago nabo. Temugenda gumenya gulino kubeera wo temuba kwatako temwamaze kunebuzaako yensobi je tukola. We don't ask God. Tetunonya kwagala will ya Katonda nga tutandika kati bwe tuyingira mu kino obo mazokola omukago
bana abana ba Isiraeli Katonda yabagamba wonna ensi yonna njibawadde mubakube mubajjewo. Kati we bakola ne bano omukago kyali tekikyaddizibwa mabega, baali bekomiti nze. Olwekyo commitment yenu ebiragibwa implications of the covenant in marriage mulimu lifetime commitment. Rambo bwonna kye kisooka. Ekyokubiri, it goes beyond feelings. Omukago nawandise bwenti, a covenant transcends emotions. Nti omukago gusuka ku ngeri gy'owulira. Omukago gulaga okweweerayo ddala okwagala n'okuwagira munno n'okusitula supporting. Guwa okulaga guwa okwagala n'okusitula munno ne mu buzibu ne mu biseera ebizibu ebitagumiikirizikika. Ekyo kye kitegeeza n'omukago. Ekyokusatu, mulimu mutual responsibility, obuvunaanyizibwa. Mwa ababiri abeewaddeyo muba n'obuvunaanyizibwa mu mukago guno. Buli omu akola obuvunaanyizibwa obubwe, kulabirira munno mu bulamu ne mu bulwadde, obugagga ne mu bwavu, mu bulungi ne mu bubi. Kakati kye mulina okukola is to ensuring the health and well-being of the marriage. Obubi buleme kujjamu nga musaba Katonda abakulembere. Kyobola bobufumbo olw'okuba kansoka enkireko ekyo. Ekirala, God must be the witness. Tosobola kola ndagaano Katonda nga taliiwo. Jangu tugende fenna. Bakolinso ekyokubiri. Bakolinso ekyokubiri. Essuula ya 13 olunyiriri olusooka. Bakolinso ekyokubiri essuula ya 13 olunyiriri olusooka. Agamba bwati. Agamba, this will be the third time I am coming to you. By the mouth of two or three witnesses, every word shall be established. I have told you before, and foretell, as if I were present the second time. And now, being absent, I write to those who have sinned before, and to all the rest, that if I come again, I will not spare. Since you seek a proof of Christ speaking in me, who is not weak toward you, but mighty in you. Kati Paulo kyagamba kyekiruwa. Endagaano enywezebwa. Bwe mumala okukkiriziganya mu ababiri. Abantu abamu batera okusoma mu Amos. Amosi essuula ya kumeka, essuula ya kuna, Amos essuula ya kuna, ya kusatu olunyiriri olw'omukaaga. Bwe basome ne babuuza, wabuuza, babiri basobola okutambulira awamu okujjako nga balagaanye? Ababiri basobola okutambulira awamu okujjako nga balagaanye? Naddamu n'agamba nti nedda. Mukana wange ne mwannyinaze, ababiri tebasobola kutambulira awamu okujjako nga balagaanye. Naye ekinyweza ekyo, ekinyweza nekinyweza nekikakasa nti kino weekiri, kyekirwa, ekikinyweza kyekino. Gwe abamaze okulagaana ababiri, okukkiriziganya ababiri, Pawulo agambye Bakolinso essuula ekyokubiri essuula ye 13, Pawulo agambye nti ekinyweza ekyo bantu babiri, bakayiso babiri, abajulizi babiri oba bameka, basatu, abajulizi ababiri oba basatu be baliwa. Best man, metron, ne Katonda ng'abeera okulwa Katonda yaliwa, omusumba ateekeddwako emikono. Ne mulyoka mukola omukago, covenant, wakati wammwe ababiri. Katonda nga ye mujulizi. Obufumbo bwonna omukago guno gukolebwa mu maaso ga Katonda, nga gunyweza obutukuvu n'obuvunaanyizibwa obw'abantu bano ababiri bwe balina eri Katonda, nga bakkiriza nti obufumbo buno si be baabutandika, wabula Katonda ye yakola atya, ye yabutandika. Olw'ekyo muganange ne mwannyinaze, njagala nga tumaliriza
nga tuumba umba otegere bino mu mukago guno nga tetuna bakumba bakansoke nzije yokano mu mukago guno mulimu kye bayita benefits of a covenant approach ekisoka strength and stability cheki amanyi nokubeerera amanyi nokubeerera kasita tutegeera bwe tutegeera obufumbo nti mukago ogukolebwa covenant ekolebwa kino kiteekawo obugumu n'obunywevu mu biseera eby'omuyaga challenging times. Ekyokubiri mubeeramu focusing on forgiveness. Wali awasooka mu maanyi strength and stability omusajja oyo mwannyinaze omusajja oyo bw'aba atya Katonda kyovola beri bwe twabadde mu courtship nagambye omuntu oyo alina okubanga atya Katonda nga mulina munzikiriza yeemu bw'aba atya Katonda ajja kutya okukugoba mwannyinaze nga mwakola omukago naye bw'oba temwakola mukago muganda wange ensawo gye weetisse byoya byanswa obbira naye waakwata ku bisubi essaawa yonna ebisubi ebyo bikutuka nojja n'ettaka n'obbira mu nnyanja n'obulira ddala naye bw'oba wakole mukago guno ne gunywera oli mugumu oli stable w'oli onywedde n'ekkanisa esobola okukulwanirira ne bwe biba tebiriimu mukago tebiriimu mukago gwe mwakola marital vows muganda wange ne mwannyinaze n'omusumba ajja buzikkubirira talina kyagenda kuyamba nga bakufubutula bajja kufubutula tolina gyoge ne mu kkooti bw'onoogenda tolina agenda kuyamba. Ekyokubiri bwe wabaawo covenant wabeerawo focus on forgiveness okusonyiwagana kuno omukago guno gulimu okusonyiwa. Hoseya wali we twalabye Katonda agamba Hoseya dayono n'omukazi oyo Hoseya teriyandi nonyeyo mukazi nga tamusonyiye amunona ye mirundi gyonna ne bwaba afuuse kinyanga tika tachali na mugaso amga amunone era amunona yo naffe bwe tufuuke ekyo Katonda asigala nga akyasonyiwa ne mu maka bwe kitibwe kisaanidde okuba kusonyiwa n'okutabagana kusonyiwa n'okuddingana kyekyo kye kitegeeza era mu maka kye tusinga okukubiriza kye kiriwa forgiving and restorative approach to marital conflict nga tufunye obutakkaanya kuba kusonyiwa na kudda bujja okuddawo enkolagana yammwe ekola etya eddewo ekyekusatu ekimaliriza benefit esembayo divine support bw'omanya knowing their commitment is witnessed by God can provide couples with a sense of purpose and divine support throughout their marriage journey bwe tutegeera nti Katonda kino yakirimu yali katusomeyo malachi nga tumalirwe lunyirirwe ngendo okumaliriza nalwo malachi esula ey'okubiri agamba bwati Malachi esula ey'okubiri agamba ebigambo bino Malachi esula 2 utandikire ku lunyiriro lwe 15 olunyiriro lwe 15 agamba bwati yet you say lwa 14 and this is the second thing you do you cover the altar of the Lord with tears with weeping and crying so he does not regard the offering anymore nor receive it with goodwill from your hands yet you say for what reason uliriza because the Lord has been witness between you and the wife of your youth with whom you have dealt treacherously yet she is your companion and your wife by covenant nti mukama Katonda yali mujulizi wakati iwo n'omukazi oyo wakola naye omukago omukazi oyo bwe tumanye ekyo nti Katonda aba mujulizi owulidde wali agambye nti ne Sara Katonda tajiwulira ne bw'owaayo ebiweebwayo ng'omukazi omuvulunga
Sara katonda tajiwulira. Lwaki tajiwulira? Esale ya gano jiwulira. Lwaki kubanga omenye endagaano katonda mwenyini jiyali mungo mujulizi. Mugana ngene mwanyina ze. Bwetusoma ateri mu Petero agamba nti bwetusoma mu Petero agamba nti wegendereze esala zo zireme okuziyizibwa munoyo mukume munoyo mulinde esala zo zireme okuziyizibwa maso gani ga Katonda olwekyo omusajja bwomenye endagaano wakati iwo n'omukazi esala zo ne bwosaba omukazi ngamba gwakola nayo weta nayo mukago kasita totuukiriza esala zo Katonda taziwulira tazikiriza kubanga endagaano oba ogimenye endagaano oba ogigyewo ganange ne mwanyinaze. The concept of marriage as a covenant okubanti ngamaliriza okubanti endaga sorry obufumbo mukago tekijjawo obuvunanyizibwa bwaffe tekijjawo obuvunanyizibwa bwa mpuliziganya tekijjawo obuvunanyizibwa bwa conflict resolution tekijjawo mwembi kukula kukula mu byumuko okwongera okukula mu kukiriza kwa mwe okwongera okukula mu nkolagana ya mwe marriage obufumbo bwandi badde nti buli kiseera bwongera kunywera tekibijjawo ebyo naye kinyweza bunyweza kiteekawo omusingi omugumu kwetusinziira okubeera ne commitment kwetusinziira okukkiriza kwetusinziira nga tulaba okwagala kwa Katonda okutaggwaawo mu maka gano Katonda ekigendererwa lwaki yagatulekera nga tumaze ekigendererwa kya Katonda lwaki yagatulekera nga tumaze okwonoona mu maka gaffe okwagala wakati w'omusajja n'omukazi ono okusonyiwagana okugumiikiriziganyanga okuyambagana okusitulagana kyovola beri mu mfumo engero agamba nti Katonda babiri basobola okutambulira awamu babiri bwe babeera awamu lwe babuguma si babiri basobola okutambulira awamu babiri lwe babeera awamu lwe babuguma ababiri bwe babeera awamu omubwagwa omulala amusitula n'ezimusanze ali obwomu mugana wange ne mwanyinaze ekyo kye kitegeeza okubeera abantu balabe okwaga abaana balabe okwagala kwa Katonda nga kulabikira mu maama ne taata kyovola wa mukama waffe yatuwe saala ng'agamba nti tusabe nga kitaffe ali mu ggulu hiza wa fadha ekabonera akalaga titaata ono ye provider makaga fe taata ono ye mukuumi makaga fe taata ono mutabaganya makaga fe taata oyo w'omuggulu yatugabirira taata oyo ye buli kimu gwe twesigamako mukama Katonda akumpeera omukisa mukama akwasiza obwenyi bwe mukama akugirira ekisa atereze ebyo ebyasoba mu makaago Katonda akuyambe ebyo ebyasoba bisobola kutereera ng'osonyiye ebyasoba bwe bitere bw'osonyiwa ekiddirira kyekirwa tudde bujja tukole tujjukire endagaano gye twakola bwoba togikola nga mugaranga ne mwanyinaze genda ogikole mugende mugikole muve mu bino ebyokwejjajjaata mugende mukole endagaano kama bampeera omukisa mukama akwasiza omumaaso ge mukama akutunulire n'ekiseera akukuume akwasiza omusana ekisa kye kikulukute n'emikisa gye gikulukute gy'oli ne mu maka gammwe ku bwa Yesu Kristo mukama waffe mukama akukuume era abeere naawe mweraba.